kiki ekiwonya obuuka? Ekiwonya obuuka bagamba oba nnyaanya. Ekyo bagamba. Tunyuzemu tuzitwe nnyaanya. Teziwona. Nabikola dda buli kimu nakikola bagamba. Mboba amala kutuula alituula ddi omwana wange awona obulumi. Ajja kutuula. Ate kati wamuzaalira eyoloza weyenkana. Akuze. Ajja tuuka atuula obuuka bugende. Ne waliwo erikendeezaako eriri ezzungu oba nnyaanya oba mwe ku nniimu. Sigimuwangako. Ajja kulwala alusaazi omwana wange. Yamuwa ku n'ezzungu lye busirapu. Naye zimuluma n'akaaba. Dadi w'omwana oyo ali ati? Mulungi matovu. Mulungi. Omuwulizaako? Nnyo. Omuwuliza? Muwuliza Salongo muwuliza. Salongo wange muwuliza. Ajja ddi n'amulabako? Ajjawa. Wano? Ate mu Amerika bajja batyo. Baga balinyawo bbaasi. Ajja kujja nga yeetegese ng'afunye egundi empapula nga nanga nkimye n'abaana. Ne mugenda? Ne tugende. Tujja kugenda. Okay. Kati mwogera ku WhatsApp mwogera mutya akuba ku video call? Tazaagala. Takuba video call? Yagamba tazaagala abeera busy. Kale abeera busy abazungu babajja mulaba banga kusimba mugobe ku mulimu. Otebaagala video call? Tazaagala kati adikodingira. Nankubirako ne ku audio twogera. Mwogera? Nambuuzaako omwana ali atya. Mpako ku namba ye njogereko ko naye. Kiki oyagala omugamba? Kumubuuzaako muko munnange. Nja kumubuuliza no kuyange kati saazi naali ku mulimu nja mukuwa. Leeta nze musindikireka audio mubuuze. Nja kuwanga kwali wacha tosindika audio aleme kuddamu mangu ago obadde kiyi. Kumiikiriza. Omwagaza aki ekikulu kinene. Njagala mubuuzaako mugambe ezaddeyo liri eno tulirabirira. Era akimanyi ondabirira. Akimanyi. Kati yeeta kulabirira. Akyakola nagamba tanafuna mpapula bagamba tebaba na ssente kasawa tanna mpapula tabamuwadde n'ekikumi kyova era we yamanya nti ndi wa muganda wange n'agamba kale wewu yakola wewu mpewuse. Anti kati kyekyo omuntu ng'omanyi nti nno oliwa muko ng'alina omugugu gwakuwewuddeko wandimukubiddeko kasimu n'omugamba nti muko neeyanza nnyo byonkolera naye sifunanga kasimu ka mukoddomi n'akamu gye kava wuwe. Nja kwogerako naye akubire ku yange muko. Katasobola kwogera ku yange? Balesaga nnyo mufune ennamba yemujja musabiriza ssente. Omanya abantu bano yangamba siga bagaba nnamba abantu bannayuganda musabiriza ssente. Muyinza omusabiraawo ssente naye tosobola gwolina ssente. Tugenda mbadde mumanyi tugenda musabiriza ssente ate nga already ng'ate alaga nti talina ssente. Kati ngamba ziriwa ze tugenda okusaba. Mbu talina bwatyo baŋŋamba. Nja kwetaaga okwogerako naye one on one. Era kirowoozeeko ompe ennamba ye. Oli mu Amerika tajja atya wano gamba nja kumukubirako tuyigireko naye. Wamenyera okomye nga buzibye. Jamu Segatanya. Jeninya busigatanya. Kulikeyo. Otegete. Kulikeyo twavaayo ku nnyanja Victoria. Bana akayimba okamanya. Ngamanya. Anti batulaba. Kayongerezeeko. Anti kataata njo Florida ayagala kugenda. Ani amugambye ajje? Sigwa amugambye ajje mu nyumba. No, ddese ekyo. Ani amugambye ajje naawe? Yabadde amperekeddeko. Akole ki? Mperekerako nga antuuseeko ewaka. Kati akolekeddeko kiwe? Weewale munnange okoze omulimu gw'amaanyi nnyo Chloe okuba nti amuzize. Abadde wa Chloe? Weewale nnyo Chloe okoze omulimu. Engeri gye tuwadde kale mu byenviiri biba birwawo. Yagambye ani nti ali mu byanviiri? Yagambye ani nti ali mu byanviiri? Naye nene nandigambye era tewandinzikiriza. Ko gwe waggule. Sikwewaggula munnange. Wowe waggudde kubanga olina mukama wo. Mukama wo ye bbaawo. Naye singa navudde wano wabadde era n'enkusiima. Ndeka mukazi watumviiraako ddala. Ndeka kibindi nzijja mu biikyo mu Zafalo binzijjire mudda. Bannange
tobinteeka mamenjo nakulabye nako nakulengedde bulengezi bwoti weyambadde white okuva ku mutwe paka ku kigere negamba menjo nogenda binzijemu nategedde koti awa Chloe mukulikeyo munango sibe enviiri tabadde anjigiri ndowooza muvamu eri bizinensi yammwe eri yagaana ate yali yagaana kati tukola ndowooza mutandise kati gikola mu nkukutu anti efuna kiralo oli aleeta etaano alekawo 15 kyava mu nnyumba nga tagambye ebbaawe muntu ki muntu kyava mu nnyumba nga tagambye ebbaawe tebamugamba oyo alina bizinensi gye yali andeetedde okukola ndowooza yagenze olw'okuba yagaanye okukola kati yebbirira agenze gikola si bwe kiri agikugambe bizinensi nti kasitoma bwajja aleka etaano ku reception ate eri munda mu kasenge n'aleka 10 abasajja bayiwa ssente mu bizinensi eri ama teyakola bizinensi anti bo baagaana bwagaana okukola yagaana kati ndowooza bwe yagaana kati ali mu kusiniikinga bagikola mu nkukutu mulero mukozeeyo mmeka tuvaffe mu nviiri mukolayo mmeka mukozeeyo mmeka Chloe mukozeeyo mmeka tubadde mu nviiri kale onamanyi kati ye asiba enviiri kati nsiibye naye bizinensi ya masaaji nyama ofudde kiddemu tukiddamu kireke ya masaaji ngaanakola masaaji onaasomesa oyo omukwano omubi mukazi gwe nakulaba nga tuli mulungi nze nabawe sirika nakulaba nga tuli mulungi muwagejjira noyimpa waggwe masaaji nga waliwo kyomukazi omutwala mu masaaji mama Angel ati twali tuteesa nga muteesa ki masaaji obwenza oli masaaji toyombesa mukwano gwange bwenza kuyigiriza nagambye nawayiriza atiwawayiriza kirodde kyewaŋŋambe kyagenza kituufu olaba era nawulidde emotoka wabweru ng'evuuma koza omuntu ayambadde white motoka yamunonye yavuubye neŋŋamba ate evuuma nga tetambula ku geeti ate evuumira ku kikiye wasi yagirese ate nyo bwe bagambye nti yafulumye nga tamanyi nti yafulumye ate yabaddewo ku geeti lwaki tebamuyise tutegere nti wali ayise ku geeti afulumye nze gambe nagambe kituufu simanyi kyogenda kola anyway tetujja kirwako ekyo kyova makada mu nnyumba empya etemagana ngaakyo akamuza nyumba ya mukazi empya Chloe munnange byebyo nze nali mpadde Chloe test nemugamba Chloe webadde okola massage jangu onkoleko nkakase wama nasanga taate njo yeyambudde n'agaana taata nyo namusanga yeyambudde kati masajja bamukwate weyambudde yalina okweyambudda era kati nawe bwe mukola mutya gwe kati gwokozeko leero mukozeeko nze sinakola ku massage simanyi mumukozeeko tomukoonako ate Chloe tomukoonako muleka ayogerere mwe bava gye bava kituufu gye muva kyo mukoonako bwoti era mukoonako mugamba toyogera sirika mukoze ki maama full service bana zokka nakoze omubbizi bana zokka luli balumweja kukwata ate tawedde ate yankutte enkoze kikyakutte Chloe byebyo balumweja kukwata onaba bulungi ndi bulungi osenga mafeero Chloe togenda soko otulankwe kacaayi tulankwe kacaayi tula mukwano togesango genda otya nga tukwadde kacaayi olw'omuteega kisinga w'omunju guno namusanzeemu oli mufumbo ebyo byagaza sirika tobiriimu oli mufumbo mukwano ndi mufumbo olina abaana kale olina basajja bameka omu kisoboka ku maaso gogenda bago olina basajja nga olina bataano kulobi kanku asirika kulobi kanku bule neegendereza va mu maka gaffe va mu maka ga mama gange ne mama Angel wanje ono wa muganda wange ono mukazi aba mukazi wange ngandeka mukwano ndeka oba mukazi wange va mu maka ga mukyala wange va mu maka ga mama Angel genda mugago oli malaya sirika malaya nze mukwano gwange ediyo mukazi abira masaya kali malaya akola massage omukola badde tugamubiri omukwe sensobi kungulu etaano munda 10 tula kumaleyo maso kanona baso ngagentula todda wano gwe kankubu todda wano gwarekera okunswaza nawe esimu gijjeemu jemwe nawe esimu akwononera ate kutira
obufumbo bwo wakajja bunyumba empema matiribo ingira boti wabulanze kanende kiragawa toddagwe makaga ate ngenda kudda ngondo chimachi kite chaipa shingalo monde mpegera mulabe ate ngodawa nkoma wale todda chipa shingalo monde twali kiraye kijirozaire wabe wa muganda wacho ati wa muganda wange waffe wasiwa wadiba tufuna kwa masaji chichi yadiba akola masaji agambe gena kuigiza masaji sagala nzesulo gena masaji nzairo musajja ali mu America America zawo labono omanyi gwe akola wa laba gaya kubaga ate nkomawo tosobola kangwe nja kukwata nsanzira kwa nyina omwana nja kuyola gwe tuleko gwe nja yushia musewasi ngo mwana kwata usulirawo mwana mwabadde mukuba ngumi leti be dawali njuwe mukube ate gwe nakaweregena kunoga bulungi sembera sawa wano ate nze kimonde kibi jangu ngo ina amanyi mambo yangu ate gwe joli nakaweregena kunoga gwe mama ujja kugwirwa mwana neso nyiwana mama jova wali mwekube wano wakati neso chikuba nechiwanvu jangu okube pambu wetulabe jangu senga dawa kola bo fulumi ate fulumi ekinso mu nyumba ya mwana wange ate nti mufulumye agende jangu wano mweraga amaanyi jangu mama ate chichi gwaleso omutemu mama njo pagidde omutemu antemule oyo mutemu toyina mmalala kubasama mama njo pagidde omutemu akube jangu mama njo kigobe kigere kikwano kyo mwana mugamba afuluma agende olesa omutemu munyuma olesa omutemu musobola kwenyina olukindo ndiunakawere aninde mulwone mwezi gumu mugamba adde nga gwiseewo mugamba adde mugwokusatu adde mugwokusatu nga nya komawo mugwokusatu nga nya mugwokusatu nga kati sina maanyi yo olukindo tebadde mutto mbadde mutta oyo kulowiza nena kro mbadde ekuta gwe oponye aponye omuntu akuleme kwata omwana anemye atya bebedde mwezi ogujja mu gwokusatu kwa mwana wange gwe bamugolese n'omutemu mugenda nemwepika nga nepika kyoyo mba nemuwanvu yoyo ate anamyuke mpoza nadugala buddugazi ayo kubanzi lugale rugaso twamuwulidde kino kintu kiyinza budde buzibye ali wano yeepika talina maanyi kikuba ekintu kiyinza okubbirawo mukyayimpabala nekikuba ebikonde sinze wa lukindo era ndose nenziruka badde jaswana basoga baba enjo kakinkubye kyala kifunye ebikondo kiringa kisajja simanyi kikola jimu oba bino abijjawa bandaake mukama katonda wange banange maama enjo tozanga wane ekikwano kyo sikyagala tesakyagalira ekyo kikowo ekyo tokyagala kikyo sikyagala kikwano kyo kikyo tokizanga wano kakuwe maama enjo tulano nkunyonyola tulana wansi nkunyonyola ndaye bulungi lwaki ntuula wansi maama enjo tozanga mukwano gwoyo kibbi kiyaye kikuba jimu kiwe njaga waina amaanyi kirabye kifunye ebikonde ng'abasajja adde nakuse kyali senkirabye kyali nkutudde olukindo maama nze sigwaga ntoyagala mukuba kirabye awoba omulese buleesi ajja kukuberawo omulaba nga yiteeri kinywa njaga so akidduka naawe siya so akidduka agenze nno munyiifu ayi kanadda nja kuba mponya mboyo kanadda agenze nadda nga wayisewo omwezi gumu ajja kundaba ati kati nyina olukindo lubisi naye kanadda nga lukaze wagamba omwana wasindika musindika saasobola kati omaze noyogera amazima bamunzijamu ewa sebbi naye kanadda wano ngenda kikuba ekyo kikuba ebitama ebyo kiringa ebyange kimmanyira naye gwe manyi kino ndino kikuba kiyigira kinywa enjaga kinywa kigenda ne mujimu tagenda muje w'amaanyi era wakufunyira ekikonda kifuba ngambye kyekiyite naye waggulu eno konze okwepika nga toyina nja kikuba nga yina mukwano nja kikuba nga yina naye kati biki bino bibadde oyogera wano okumpayiriza okujjudde kwonna kwonna nagenze wano saafulumisayisizde naawe kwoga omulyango gwawo ng'ondaba gwe nti nenkunyonyola buli nenkugatate nyo tanzikiriza kufuluma nenkugaa ngenda wakulowi kati bwenze lwaki tobyogedde njerabite mama enjo wadde olaga bwatuufu
Njogedde naye wadola ga watuufu tiwanyonyodde abadde ku bukeeke abadde ku bukeeke nga agambye bamugambye dda nti wayambadde white ate ziyambala engoye zange ate zino zingolinga malayika mwali mwagala nyambale atuufu ova okola masaji mamenjo nze sikolanga ku masaji kulo itakola masaji yokazi kulo wa saluni naye yali ampa business ideas nanga tukole ya masaji kati nga gwe masaji yoba ye business jo sobola kugera kazo mufumba atula mu kalina ova mwenu kalina da mwenu kalina ngo genda okola masaji mabi kwetunda bagenda kwetunda gomuntu wabera ni mtwale nze mbanga ndi mufumbo bangenda kwetunda ogenda bawerako bwerere basi genda kwetunda bangenda bakola ko masaji baba wako nze mbangenze kukola basi genze kukola ate kuwana gamati kola boti ngokola oti ate nze byange wange wabate wali mamenyo vako bakazi ababa chimpadde vako bakazi bachimpadde abakulowi bagenda kona obufumbo obuno bwozimbidde emyaka emingi okubikwana y'ekisiru masaji ngo mulimo noveli nawe no gamba tata Angel munjagala kola masaji igwe masaji gagenda gote business yo yagana era nenjigo bane ngate jja wali mutuufo jigo bane ndio mukazi mugobe simwagadde samwagalira ddala byenviri binakola bye tubaddemu ugenda kuyiga osiba nviri ogono mulimu mulungi gwa moto kati mbadde mbanye gata ko ne makeup bali obiyiga toyigira wa muntu kola oliwa mukazi wa beji kola saluni awita abana abamanyi oyigire ku baana muli munda nga saluni emaze okuyimirirawo anti olina okugenda nawo n'oyigenzi anti yigira omwo mu saluni oyita abaana nawo anti olina okugenda n'oyigenzi anti ku baana booleese kwoyigira ng'owedde omulimu weeguli ate kati ng'olina omutwe nze kati nyinza okuleeta abalala be mbanjigirako ng'olina omutwe tuyigire anti abaana baba kuki maama gwange gwakuyigirako nze ndi dami ya saluni senga kati ate oliki wanti mamenjo oliki mamenjo ovuma opisa dami oliki olondi walayisi nnyo ntuuse ku ekyo mbonsibire enviri zaabwe dami ogese ku nze ate kati oba towonye saluni webale sasula mukwana nja tozimba ensiba kano tozimpa nawe ina bwezi nantondo amenjo ine jo njavunamu ekiki sawa muyigire mu nzi biwedde kale ate ngambe kimunnaye nja kujja nensamye swa kukyama mukusibira mu nviri tomanyi nviri ate nsamye mu saloni yobusiba enviri sisobola kambuleke senga munnange n'obudde bugenze ngende naabeko genda naye mukwano masaji jajja okutuusa masaji otomuveeko masaji kale mamenyo fika kumazaawo okunaba ndazi n'omwana